Program y'omurembe aha TV West nekushibwaho Radiant. Radiant Bright Spray yeyeka azakabiri ku murembe. Omurebi wa TV West ningutangira aha program y'umurembe nanye Jacqueline Arinda beitu abakututamu sente naba Radiant kurebeka ngu twashaje kandi na wano tambura omukazi wagire ekitinsa cyawe abakobisho ryawe niriba nirebekaje beitu erizoba ntwenda kureba aha carpets zeitu ezo zitukuta omu maju nizakabi niz'omurembe ninga tukiri omu nkora eyakare ningashi mukakozesa empu tutwangire zikiri aha murembe konka nziba nzenda nazo ogira ku wazigaitamu kugira ngu zibonere kandi zirebekeje beitu hati izire carpets z'omurembe kandi ezi carpets nizo zituteireho. Tutandika ne kapeti zaffe nga leero program yetugenda okwogerako ya carpets. This is a small carpet. This one you may put it on the door, n'ogiteeka ku mulyango wojja bwoti osobola okulinnyako n'ostepinga n'osanga carpet ey'omu nnyumba. Bw'oba tokozesezza ekyo osobola okugamba nti ngenda kukozesa kapeti yange yennyini ennene, nja kugikozesa eno ntono eno nnene, waliwo ennene kantandikire ku nnene dda ku size eddako. Bw'oba eno ogitadde ku mulyango, bw'oba toyagadde kukozesa eyo osobola okukozesa eno. This is shaggy style. Shaggy style erina ekyoya kirungi, eri comfortable, eri smooth, ate nga nyangu okuyonja. Kapeti yonna tekyetaagamu n'omalayo ddiiro ddamba oba kisenge kiramba okunyiriza ennyumba. Apaana, osobola okuba ne sitting room, teeka carpet mu nnyumba, entebe zibeere side, zibeere side, carpet ebeere mu middle. Whereby bw'oba ng'oyagadde kumalayo carpet, nazo tuzirina ennene ezisinga ku zino, ezisingako ng'era bwe tugenda okulaba ekintu kyaffe ekigenda otambula. Naye nga buli kintu kitambula na mutendera. Nti bw'onaayagala carpet ennene, ojja kusooka n'akatono akasooka ku mulyango, ojja kubeera ne carpet gy'onaateeka ku bathroom, nti bw'ova eri n'amazzi, osooka n'oga stoppingisa carpet esooka nga tonatuuka carpet ya mu nnyumba mwennyini. Byonna tugenda kuba tubiraba. Bwe tugenda carpet eddako, tulina carpet eno. Kala yaayo si mbi era nga bw'ogiraba. Ku muntu ayeesiga obuyonjo era ayagala okubeera unique ku buli muntu n'ennyumba ye ebeere ennungi, ekintu ogenda kuba okozesa carpet eno. Ku muzadde alina abaana sigikuwagira kubanga ya white, eyinza okukubeerera enzibu okukola ki? Okuyonja. Naye ku bayizi bannange ng'abakampasa bannange, omuntu akyali single nga you still feeling lonely, mba njagala notola carpet nga kano akalina kale ennungi katono. Kyekyo kyegambye nti tekyetaaga carpet yonna emaleyo nnyumba okulabika obulungi. Apaana, beera ne sofa sets, longoosa, settinga, ojja kulaba ekintu bwe kiba. Bw'otunula carpet ng'eno, eno omutindo gwayo okuyonja si mubi. N'obeera tolina vacuum cleaner, osobola okuyonja carpet eno ng'okozesa brush, ng'okozesa ekyangwe, ng'okubye sabbuuni n'oteekamu ekyovu, toyiwaako mazzi, kyovu kye kigenda ku kyangwe n'obrushinga. Nga tonnaba kukozesa kyangwe ekyo, osooka kukozesa brush n'oggyamu enfuufu eba erimu. Ndowooza olaba enfuufu eba evaamu completely. Then bw'omala ogiggyamu, kwata kati ekyangwe kuba sabbuuni, ekyovu ekyo ky'oba osiiga ku kyangwe, brushinga, ejja kuba etukula bulungi nnyo n'onaaba tokozeseza vacuum cleaner. Bwe tuva ku eno carpet obulungi bwayo, bbeeyi eyinza okubaako wagguluko. Yeno carpet gy'okola munda nga teraga buwunga, yawuzi nga bw'ogiraba, tesobola kuyiwa buwunga completely. Naye carpet eyiwa obuwunga singa egendamu ku mazzi, obuwunga kibambuka, eno n'osigaza lususu lulala, n'eno n'osigaza lususu lulala, eno eri emu strong. So ye carpet gy'osobola okufa nayo n'ogirekawo n'omuzzukulu n'agikola ki? n'agikozesa. Tugenda genda kapeti endala zaawukana nga bw'olabye kala, nga bw'olabye size. Aha, kati maama wange gwe olina baana babiri, olina baana basatu, kale eno nnungi nnyo ku mwana singa abe tagiweeko bintu nga mazzi n'otagiyonja. Singa onakkiriza n'agiwako amazzi n'otafaayo kugiyonjezaawo, by that time egenda kusala amabambya, etandika otuteekamu ebibambya by'otategeera, etandika okuva mu shape ey'enjawulo, wano nga kala ndala, wano kala ndala, wano kala ndala. Naye nga nakyo kirungi kyayo, tesobola kuyiwa buwunga mu nnyumba. Ndowooza ogiraba wuzi, teyiwa buwunga, kyekirungi kyerina. Made from eno, made from Turkey, bwe bulungi bwokka bwerina. Kapeti eziva e Turkey ziba nnungi nnyo okusinziira zonna baziruka nga zawuzi, tezaawula mibiri nti nno guno omubiri gudde eno, guno omubiri gudde eno. Naye nga kale eno yandibadde eyamba nnyo omuvubuka n'omuntu alina abaana babiri basatu, ng'onaasobola okuyonja ekintu kino. Kapeti yonna obulungi bwayo yeetaaga buyonjo, naye gwe onaalowooza muno oguze kapeti togenda giyonja, egenda kuwunyira olire nga n'ennyumba okoze eki ekutamye, ng'ate kapeti gwe yagyegulira sente zo kati nga zitandise okukutamisa ewaka wuwo. Tugenda genda kapeti endala gye nandiyise. Kapeti eno nungi, naye obulungi bwayo nga nze omuntu ayeetaaze, maybe buli muntu abeerako ng'abeerako, but geegiye waakoma. Twandibadde tukozesa kapeti eno singa okusinga lwodda kalika old fashion. Buli kintu kiba ne step. Eno ye step eddirira eri old fashion, old fashion gye twavaako. Twazidibye emikeeka, tegikyaliwo. Okusinga lwogula omukeeka, gula akantu kano kano, ne bw'osalawo kukateeka mu bbaafu, okateekamu n'okakunya bulungi nnyo ng'olugoyi, n'omala n'okaanika n'okassa wali, then n'okozesa ki kapeti eno. N'oba olina amazzi nga wakava kunaaba, ogirinnyako, terina buzibu kubanga teyiwa buwunga, terina ki tina olususu lulala kyo kiri awo. Eringa almost eri old fashion, naye eno bagirongoosaamu nti ne bagiteekako ka skin akaawula eri nti onaaba tofunye eno, siraba lwaki oba togenda n'ono okusigala lwodda kweri enkadde gyogenda okutuuzaako esepiki eyo kya ejokye ejemu ekituli. So muganda wange, mbadde nsaba mwenna abalaba TV West tugende n'omulembe nga tuva ku nkola enkadde tugende ku nkola eya digital. Enkola eya digital teri mu TV mwokka, mu bibyo tukozesebwa mu nyumba byonna bibeeramu enkola eya digital. Tugenda genda ku kapeti ezaffe, abasinga baziyita za buyisiraamu, naye nga si za buyisiraamu. Obuyisiraamu ddiini, so obuyisiraamu tebuleeta muno nti kapeti ya buyisiraamu. Eno kapeti abasinga okugenda mu mizikiti otera ogisangamu, abasinga okulaba ennyumba ez'abantu ab'ebbeeyi otera ozisangamu. Kapeti eno erabika nga ntono, naye ne bwe nkubulya sente zaayo oyinza okuwakana nti nno tezigijaamu. Saagala kwogera ku kya sente, but eri expensive than this big one gyolaba. Lwaki eri bit expensive? Kapeti zonna eziva mu nsi z'abawarabu, this is made from Egypt. Egypt carpet tosobola zikompeyalinga na carpet eziva e Turkey. Egypt omulungi gwayo yo ekola ekintu nga kiri standard over 5 years or 7 years or 10 years, it depends ogenda giyonja otya, kyekigenda ogikuumira okusigala ku mulembe gwayo. Kapeti eno olususu lwayo lulungi nnyo. Luno olulaba nga lususu lulungi, n'ate luno lulungi nnyo. Ekyoya tekyasituka kino, ekyoya kyeno kyasituka nnyo, ekyeno tekyasituka. Kino kiri kiri bakirongoosa, obulongoosa bwayo lulungi nnyo nti ne bw'oyiwako amazzi gasobola okumala eddakiika 5 nga gakyali kungulu nga teganayitamu kutuuka eno munda. Iwe okwe waba ori okukwata akakimu okakwate, beitu ohandiike ahansi ebintu ebikwatiraine na carpets. Ogwo omukugu akiriyo natushoborera gye aha bintu ebikwatiraine na carpets eziza ahansi ez'okureeba eyinshitamiho nk'egi eshaaha ei otiire omu sitting room yawe. Beitu katuzeho omu burango na bwanyima tugarukye, otakarugaho.